Luno lwe lugero lwaffe olwaleero. Ennyongereza teba ntono. Naye bannange nonda buno obumwanyi mwenye badde bugenze bukunga bwayengera mu soole soole leero efunye akadinga kambuno genda ogwe era tandikidde wano ngenda wali eri ndabe nze naaba nzigyeko ate kati tunaamala ddi oli wano omala biseera mu kifo ky'okugenda eri mu ndiizi tugende eri mu ndiizi gye tuba omusajja agambye agenda kujja wano akawungeezi ayagala ssente nkubuulye muganda wange ennyongereza teba ntono kati busente bwetatufunye muno mu mmwanyi bwe tunafudigattako bava kedo tugatteko obwandiizi n'ogatta ku ffene n'ogira kye ogenda okukaera ngaofunye ebyo tunabikola olulala twandigenze ne tukola ekyo ekyo kyoli mu kukola awo kumala biseera okwo kumala biseera kwennyini obumwanyi mm, kati kuno kuliko mwanyi ki oli byogamba mbu simanyi eri yonna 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 teriiko mwanyi omala bumazi wano budde ate munabagamba enyongeza teba ntono ah. Nyongereza teba ntono naye nga kyoyongerezaako kirabika naye okukumala biseera nze nkubuulidde. Ah, ah, agenda kujja nga tewali n'omusana nga bwegukola ki bwegugenderera kakati awo tugende mu ndiizi tulabe bw'otuuka mu ndiizi naye nga muto. Ennyongereza teba ntono. Amakulu gali nti ekintu kyonna ekyongerwa ku kirala tekisobola kuba kitono kubanga ekyo ekitono ky'oba oyongeddeko kikyusa ku ekyo ky'obadde nakyo. Katugeze obadde ne nusu 5 n'oyongerako 100 zifuuka 6 n'oba ng'olina kye weeyongeddeko. Olwo lwe lubadde olugero lwaffe olwaleero.